Owinyi Odoro simanyi yani oyo musajja Chief Justice Owinyi Odoro ava Mambuka omwami oyo sirabangako mulamuzi abeera mu musango ng'alina conflict of interest n'atalekulira ne lwakubanga gavumenti yaffe mwaggwamu abantu abaswala kati Owinyi Odoro zannaleero singa alekulidde why mu 2006 Owinyi Odoro yali lawyer wa President Museveni ku musango gwa Besigye ne President Museveni ng'awolereza President Museveni. Owinyi Odoro President Museveni yamuwaako obwa minisita bwa Mambuka. Yoyo Owinyi Odoro simanyi Owinyi Odoro kyova olaba ofuuka Chief Justice teyalwawo nga Bart Katurebe. Bart Katurebe muwa obwa Chief Justice nga Uganda Law Society simanyi Law Council bitya nga gwe banominatinze President Museveni kyamutwala emyaka egyo omukakasa. Owinyi Odoro teyalwawo na week. Why? Hey, these are cadres. Tiyamulabisizza. Ekyo dent otalina gy'asobola kufuna mulimu. Era asigale ku gavumenti ya Museveni. Ejja tasobola. Nkugambye okulonda ku bwa Chief Justice olina otulagayo emisango. Kyeki kye nagamba nti nze maama wange yali serving good officer. Naye okuwa eddaala nti ovudde ku lino n'odda ku lino ng'oli mbega olina okuba nga olina omusango gw'onoonyereza n'oggusa kati Owinyi Odoro ekyo Bobi Wine yamulabisizza. That is kyovola waluli basanyuka ne babikuba nnyo Museveni wanu tuzire ku Bobi Wine kati muddemu bibikube kale kati Owinyi Odoro kati yazizemu n'akola ki ekyokubiri ekiri interesting Owinyi Odoro yakedde n'agamba bannange Sseggona nammwe mujjo omusango guno ku social media twategedde nti bye twogera babiwulira bajerega nti Bobi Wine petition gyaleese teri makulu ne tusooka tuyimbula baloya 10 twavudde kwana ne Bobi Wine baleeta tubagulayo palala papa katulimu nkagamu tuli kumpi kuweza 10 kyova olaba bakuba nnyo Sseggona waliwo omusajja akuba Sseggona mubbi Sseggona bitya lwaki amukuba kubanga abo abasajja abalina omusingi gya Buganda egyo wa Sseggona abo jjukira baba balina okuyimirira ku reputation yaabwe ojjogene omuntu yenna yali akoledde ku Bwakabaka bwa Buganda aba muzibu ku bribinga naye njagala tugambe bannayuganda Bobi Wine yakola statement nti ngenda mu court I'm going to court not to receive justice from there naye ayina kye yali ayagala okudiscovering. Nze mmanyi abamu banyiiga nga bamanyi nti wonoogenda mu kooti abalamuzi ne basalawo bagenda kujustifyinga obukulembeze wa President Museveni nedda nga tulina ne European Union zino ezatandise okujja kakati bibaluma beekanga baliza nze sola genda manyidde Uganda ani akulimbe nga n'ogusembyeyo bakujjanjabira Bulaaya batya n'okugenda India anti wogenda India agenda okukolako ogenda okulya ng'ayogera Luganda asobola okusala ekyenda bwati bananga abasawo abali e India mutuyambe bwolaba nga waliwo likano simanyi lyani erize likwate tosoka kwogera Luganda soka oyogera Oluzungu awo yogera mu Oluyindi alowooza jangu nga weesibye nga Shamimu ekintu ku mutwe aleme kulowooza nti oli muna Uganda ogenda omulaba oti ogano si ejjeno we Uganda muteekeko soka muteekeko chloroform bw'oliteekako nga chloroform tolikkiriza kuzibirira lyonna lyonna kugwerayo olekamuko obulamu n'oggyeyo akambe n'oligamba gwe lisajja gwe si gwe abadde mu magye oba poliisi ng'ogira bannayuganda soka olifumita ogubuto lifumite mu bwoti nga nesobola kukabanya jjukiro olikubye chloroform lifumite bwokyusa mu bwoti omala ogambe bannange omulwadde azirikidde mu operation bannange mutuyambe tujja kwenenyeza Katonda bannange mutuyambe mwenna abasawo bannayuganda abali e India kubanga bino ebisajja babiganya okugenda mu America Europe webijjayo India ng'oli munnayuganda oli musawo soko olikuba perfume ne tolikkiriza kuggwerayo nnyo ojjeyo ekyalo kuno tojja okugambe kabusawo jeyo ekiso jangu wakitaddebo jeyo ekiso olingiza mu lubuto mukundi kimanyi nti nno ojjukaliwe nagamba nti Bobi Wine bali mu kukwata abantu babatwala naye yekka presidential candidate ali mu kukyogera kabala abasirise ekyo kimu okimanyi nti nno Bobi Wine mu musango gwe guno bwadde bamuganya okuleeta ennongoosereza kyeki kye nagamba nti bano bakyali boono gayi bo babakkiriza okuleeta ennongoosereza zaabwe
ojika kye nagamba debate obutabaawo ate akasajja kaali kagenda kukkiriza question nga luli anti question lwazireeta bano ne bamala zisomamu ne answer sajja ayingirawo ne gufayiro kati kano ko kaagaana ate yaliyo era bannaddiini baaswala anti bannaddiini balinga bazisetinga ate nga bagenda ne basabira omukulu naye tebasabira candidate ono amwesimbyeko webamuwa kifayiro tugenda kubuuza ku by'obuleme ansa yeeno kati kano ka Bobi Wine ansa kaaga abaziva mu bantu fenna zitusangaawo naga gundi tomumanyiira ne baga naye gundi oba obasinye oba batuuse oti kyobola for the first time gundi eryato lya America erya Navy lyazze mu East Africa baga lyajjidde Kenya ate eryo kasaliko lidookinga liti okuvaawo likyali kyobola banna bagamba nti no Bobi Wine teyajjanga participant yajjanga contender bano bakyali ba muzeeyi batandise okuddayo mama Mbabazi yaga sivanga mwena alimu ogenda nakuwulira n'abalala ne Bukenya naye akomawo bonna bakyali ono tebabeerangako opposition esoose okuba mu Uganda ya Bobi Wine kyovola bagisibako ebisiyaga bagisibako abazungu n'abazungu baali tebasobola kuwa Bobi Wine sente kuba baali tebamwesiga just abaprovinze wrong ng'alaba omusajja ayimiridde na Uganda bano bachami mu malende nti omuwala ayina future tojja muwa milioni 2 ayina future kyovola aba Bobi Wine nti ayina abantu ba MPs bonna be yafuna but the majority they are sorrow to him era n'abo batabeerero yensi egenda bagaana ate bagenda kibalya ku Bobi Wine buli MP yenna gwe tulonze olwa Bobi Wine bw'aneesiriwaza tekigenda kukosa Bobi Wine no kigenda kukosa ye agenda kuba yetidde kaliya ye kyovola kyekyakubya Nabira nti Nabira abantu tebalyerabira nti webamulonda ne bamuwa ekisanja ekyali kisembayo ku lwa Besigye Nabira yagenda era n'abipamamu Mikwano gyaffe bana Flashlight Channel, a very good afternoon. Tweyanza egimwe bali kutwagala tusimira ddala ate mbebaza mwebale nnyo n'akensuso okwagala omwana w'omulaalo omu yekka bw'ati wano mu Uganda yanywa amata omutali mazzi bakwagadde nnyo nange ndi musanyufu ku love gye muwadde Wisdom Kaye awamu ne other guests so nebaza nnyo ne mikwano gyaffe amini www.ug Kayibe mwamusuubiza muganyo bireeta naye kale weewaawo n'ekisembayo twebaza nnyo mikwano gyaffe mwenna abali e Bulaaya ne mu Uganda okutwaliza awamu comments ne advice mutuwa tuzebaza obudde obumu mugamba temwagala batamala emirundi kale comments nziwulidde mbiwulidde ne kasita Wisdom bwetyo bwali ajja kwanga buli lunaku obukibanga kisobose kwa mwatugambye mwetaga Wisdom kumacha mwetaga akawungezi ewiki emirundi 10 bannange mutusaasire si kyangu kaye nayina byabakola atambula nnyo naffe tutambula nnyo kyetwobola okukola ekyamaanya emirundi 3 waaki ewiki oba ena waaki naye emirundi 10 mwacha kitegeeza okubeera ng'oyogera nga tonafuna n'amata amutali mazzi oyinza okuggwawo baŋŋambye waliwo lwakuba batya actually munatusaasirako wabaayo ka music akayiseemu naye baŋŋambye nti Sweden waliyo waliwo yankubidde nanga Sweden waliwo abakulu ababanda ba factory beeteese okuŋŋaana okumpanga amafuta agandeeta okukola show era one time nalabako manyi kati essimu osobola okulaba oti nolaba nti olaba emitwalo 10 but I don't know babebo mba mwebemwe kubanga oli yankubira akawungeezi ate nga n'emitwalo 10 gyendabibwe nti naye nga sitegedde gye zivudde bwe mba mmwe mukama abawa omukisa bannayinze njagala okutandika n'okwebaza buli muntu yenna abaddewo ku lwakaye Wisdom nsooka n'omukulu bamuyita Martin simu yange erwa abeera mu America ojukira oli yasasulako gundi ye erinnya walifunye yasasulako kapiza soko stopping ndeeto n'omusajja mbabuli esente ziyasasudde soko stopping ndeeto n'omusajja ate mbanentera nanti oyo mwana w'omulaalo munnanga abamubeereddewo yoyo ne tukyabeebaza katulabe kyeki kye tuzzaako kaawo
tetusobola kuteogera giro recordinga tetusobola butoogera omuntu nze bankuza abaganda bae bankuziza n'empisa okwebaza omuntu tekikujjaako ki amanya kangoogere ate no bannange waaba nonno teyaŋŋambye googera ate sibijjukira naye ono omwami sobola butamwogera bannange gwe kiruma yette ono ye Martin Ebyo ndisomye bulungi ye Martin Edward Ebyao Martin Edward Ebyao yakubye essimu Green you can have your phone yakubye essimu n'aŋŋamba iteri yakubye essimu n'aŋŋamba nti Wisdom soko mbuulire ebyo bya school fees obuzaako mmeka kwa saagala yo level saagala kulabaawo ng'oyogera bya school fees kyenjagala okulaba tuulo tubuulire ekigenda maaso bas otegedde saagala obeere awo ate oyogera bya school fees obuzaako mmeka bannange omusajja ne mugamba mukulu Martin Edward Ebyo ndyogera bulungi Ebyao n'akwata sente n'abala dola emu 2 3 10 2 3 kafanku n'asasula school fees ezadde zibulayo awo nange mbebaziza omulamwa gwaffe nkitegeeza baawulira kye twayogera so omanye abantu abamu let me tell you something okwebaza teffe abaganda abatukuzizza is part of now us it's part of the culture ekyokubiri abantu abamu abajerega omanye abantu abamu kiringa nga kati wolaba ekya Bob Wine abakijerega Bob Wine sente tazifunye mu bazungu Bob Wine sente azijje mu bannayuganda kati ekyo kiruma ffe aba movement nkubuulira mbaziba ekyalema movement okukola mu myaka 3 mwejo kubanga movement yesasula abagiwagira Bob Wine azze n'akikola nti Bob Wine abannayuganda bamuyiriddewo omubiri be basonda sente and I need to recognize them abali e Bulaya n'abali e Uganda kati ekyo kye kiruma ffe eno kyatulema eno buli aliyo mubbina kusiba gundi irizi mbiwato bubbi olaba omuntu bwati nga naye okucampaigninga okugenda onoonya akaluka President 7 yagala sente era kyo boolaba abaagala President 7 nga ffe mwatu tetufuna ogenda kati nze ondaba waliwo yaŋŋamba Wisdom wandiika ku report bwoti yejja musajja meja omanyi ffe batutambulirako nga tuli mu campaign nga nze katambula mu ghetto nembaga bannange kale MP mulondo oyo kubanga nange gwe ngenda olonda nze nkubulya natuuka ne nnonda malende simulabangako ngesobola butalonda malende nze nagamba kuba meya Elias Lukwago ne Chameleone bombi omu alya nze sisalwa otegedde ndowooza olabya bululu bwange gye bwagenda nze ngonzizaawo MP Kampala Central ugomanyi gye kagenda kati nze nga tondagira wenva ku President Museveni ebiddako byennonda nze mmanyi kubanga President Museveni nze akyanyinako ka age ako osegedde nti one he gave me an tampererangako no tampererangako mbwe yawadde sente sirimu wadde nenusu neje musinkanye emirundi egiwe gisukka emmeka netukayana we agree to disagree nti ekyo kyogenda okukola bano boosembeza babbi otegedde for example kati babasiba amaaso nti promoter mbu mu Uganda omuntu gwe bayita promoter mbu yoyo omuntu mbu ateeka sente mu muyimbi n'amusasulira studio n'amusasulira buli kimu bamulimba kivula bamubba kakati nze wampita ne mugamba n'agaana it's up to him eno generation eno regime buli kikyamu na buli kituufu ekigwawo bakibalira ku ye kati buli kikyamu ekigwawo nga bino tugenda okwogerako byakkiriza nti ffe tubakwata ffe ebyo byonna yomanyi nti no kati ekomera yalitaddeyo okugulu maama tuli mu global village obeera w'amaanyi ng'okyali ku ntebe ate basobola n'okukukima ku ntebe tugenda byogerako nkubulire nekye bitegeeza naye otherwise waliwo abaajerega kansooke kino nti no Bob Wine ebyaddala bannayuganda bye bamuwadde sente abaana okuva mu Dubai bikoze bitya South Africa Europe yonna UK Sweden America Canada ekyo kati ekibaluma kyovola Bob Wine bamusibako bino nti no sente azijja mu bazungu balimba nga olaba bamusibako ebisiyaga kubuli abasinga okulya ebisiyaga wano bannanyini kuwagira bisiyaga bye balina alemu tebakulyanga sente
bannanyini kuwagira bisiyaga ye NRM government ebyo balimba ebyo bikola bannayuganda ne bano bapasita ababbi bannanyini kuwagira bisiyaga wekiba bisiyaga NRM government actually omulembe oguddako we must learn how to live with those people otogenda batta gwe Katonda tusobola batta n'oba pastor tojja batemako mitwe obateekewa obateekewa oli omubuulidde kyekikula kya Gambia byayagala okulya ha omukolere ki yo wa job kwe kwata katulina okuddayo ku musingi kwata abaana bo bakubulire mu ntiisa ya Katonda tutandika twala abaana mu Sunday school mu church ate zitegere kasise ez'ababbi bakulire ku musingi ne kakati wogamba okulwana n'aba abantu oba olimba ekyokubiri government ye NRM esinga okuwagira ebisiyaga how nakunnyonnyola baamala obbiisa bwe bati omukulu n'ayita bannamawulire n'asayininga ne bayita enandu mwendo ogenda okuwaabira nekikoma nga bawaabira omanyi kye bagamba member of parliament tebaawera ani asinza mba member of parliament mu parliament ya Uganda ruling government NRM lwaki baba bagamba tebabiwagira lwaki muzeite yalagira abe NRM nga watero bawagira togikwata ko simanyi gikwateko abakuŋŋaanya n'abaga mugende mugikwateko lwaki ne kubisiya gati abakuŋŋaanya government ya fesingo okwagala ebisiya oba babiriya nabo kati kyovola bakikuba Bob Wine bakuŋŋaanye bana abasirufu abalokole omanya okimanyi ndi mulokole teteri bantu basiru but a reasoning ngafa abalokole kyovola bakato anti nkugamba Bible yenyini mu Hosea I think nya mukago ba mukaga nya something Bible emuulire mu Hosea Katonda agamba abantu bange babulolo okubula okumanya kubanga baganye okumanya nange mbaganye okuba bannabbi bange kati mulimu statement biri babulolo okubula okumanya the majority of abalokole bagenda mu kinyumo they don't reason obulokole ffe bwe twakuliramu oba full gospel church twakulira mu Sunday school ne bakusomesa emisingi nova mu Sunday school ng'okuyingira mu kwaya oyina okuba wayita mu Sunday school osoma ojja mu Bible study obulokole bwa leero olaba abaana ajja bwati mu church waba yakajja lokosereyo ne bamuwa katuli nayingira mu kwaya tamanyi na principles kakati aba abalokole be baleeta ne bagamba Bobi Wine ali ebisiyaga bonna ne batandika mukama wetulonda ono wetulonda ali ebisiyaga Katonda agenda kujja asanyewo gwa ngatasanyanga Bungereza nga ate baliisa nga babirya tebamanyina kusoma Bible nti Katonda we yamalo zikiriza enseno yagamba sigenda kuddamu otegedde kati omuntu yenna akola ekikyamu bakibalira ku ye kati balina ebintu bye basiba ku Bobi Wine 1 ti sente azijja mu bazungu ekyo kya bulimba balimba nti 2 muli wa bisiyaga nabyo balimba obeera n'omuwala obeera n'omukazi nga ali beautiful nga nankani nga Babi Kyagulanye ng'oyo yakisiyaga obaako kikyamu oba n'omuwala kati nze ngamba n'oyo Shamimu nga nzamu nga njaggayaga tosobola mba ne Shamimu Katonda akuwadde akawala katono ka Shamimu bwe kato ng'oddawo osiriwala ye Babi nzaala ezo nyaali nga tazaalangako ngomugamba nti nno bawe babisiyaga ngani ayina dabosu kati kankubule buli wotunulira Babi buli womutunulira bwoti oba oyo yamukubambaga nkeera enzaala ezo negwe kati oyo Babi omugeza ku bano bazaala toto bonna bali bati maaso naye mabega toyawula okujjawo kwekuba ebizigo n'ebiwigi bye bambala just kyenkugamba olaba Babi n'olaba first lady olaba Babi n'olaba first lady material ya nankani otegedde n'okugamba iye anti kati no oli yafuuka maama waffe kasayajja mu public gundi maama waffe gwe maama omulungi tomuwaanako kuva ku baana waliwo abaana be twasomanga nabo naye nga ku ssomero maama abo bwe bajja bazadde be bajja ku visiting day babeegaana babula basindise senga wo mukyala kati kyenkugamba era nze kyenebaza maama wange yajjanga ku ssomero ngeri gyalimu olumbe ejjanga ne wajja mu gomesi you cannot tosobola oba ne pride ate bwe yajjanga awo nga walaba obwana obulwadde nabukeberakebera ku ssomero yonna bamutegeera dda musawo yabakebera amannyo nga ze yakola kati nga ajja visitation neyesanga nga avisitinze ffe n'abaana b'essomero bonna nga wetuli otegedde kati kiri nkivudde mu kwebaza nze neebaza abantu bonna abayimiriddeyo ku lwaka ye wisdom ng'omanyi nti nno nedda kansooke ŋŋanze ng'omanyi nti nno osobola okutoola ekikumi kyo n'okiwa wisdom kubanga nali wano nenkunnyonnyola nti URA yagambako nti emmanja neŋŋendayo nendaba nga badidde gundi yange badidde ya Pakistan bukyankyogera
tewali yali avudde nenja esimu kikuba akawala ne kakyusa laptop kyenakola nenzira tin namba yange nendi deactivating kati bana basajja bakunoonya banoonya kaye wisdom akola business ki kati oyina kuba mugezi kyovola bye twogera nze wisdom byenjogera back frustrating financially olekerawo byogera kakati ofunayo omuntu akuwayo 10 weebaza osegedde era nze mbeebaza kyovola mbagamba nnyo nti nooba oyagala okuyamba kaye wisdom nga nze genda ku Facebook account teeka muntu wisdom kaye ojja genda more info olabeko ennamba eri 0701494039 oba mu kaye wisdom page eyo ennamba eri kungulu bweti nti 0701494039 so ekyokubiri neebaza abantu bonna abawagidde flashlight nga channel why nti kati Dr. Big Masavu Bashamimu na buli omu guno muri musimu wangu channel ziri zitulaga bakazi bali bwerere okimanyi ekyo batulaga bali bwerere batulaga kundi yale kulidde simanyi bitya simanyi gundi azimbye ennyumba ya kabisi no kati eno bagiyita informative channel tojjaako nga tolina kyotugamba ate obuze kola kati abantu baba balinda okusunsula mbebaza mwenna abali eyo nga mwetegese okujjanga ba sponsor ku channel eno njagala obebaza kati campaign zawedde wadde omusajja akyai omanyi bayira we kati kankubulire tutandike n'okutandika okimanyi nti nno mwajerega mmwe simanyi waliko mwajerega omusango gwa Bob Wine nti nno Bob Wine talina byatugamba naye no wenalem loya wenalem ti Bob Wine talina kyatugamba twasomye mu petition ye mbuno nga tejja bulungi ne Bob Wine talina kyatugamba NRM yaleeta baloyo bamanye omuwendo nkaga momu basooka agana nkaga momu omanyi we baweredde kati Bob Wine buli gwaleeta gubagula kakati kayo wisdom nga tugenda kutandika ekituufu nange fe bana flashlight channel naffe tubebaza abatuyimiriddeko abatwadde bedha ojika luso wampa emitwalo etono gamba ndeka mama mafuta jangu nange mbebaza mwebale nnyo abatuyimiriddewo abatwa ku mafuta abatwa ku mazzi kati ngono kanda akachayi kanywedde oba yakaguze baleero nate munange tutamba n'obuchayi bwaffe abantu temuli bangu so tubebaliza ddala okuyimirira wamu naffe tukyali alya na buli wamu mwebale kukitegeera so amakulu gakyo nti omanyi bannayuganda okutuuka ku level ng'asobola okukola $10 n'atoolako 5 zisindika n'azituwa omanyi kyekitegeeza kyovola kyekiruma aba movement ti bannayuganda batodde ssente zaabwe ne baziwa Kyagulanyi bamugulya emmotoka bamukola kati ekyo kibatta eyo feriye ya mu myaka 3 nti abamwe mugula bagule n'ababagoberera mu basi baba mutwalo okutuulamu kati Kyagulanyi ekintu yaleeta n'akikuba upside down Robert Bastyle takyaddayo yazenga sirimu kugambye yajjanga sirimu either live with him or not or die bano bagenda kutandika okufa ogwogudindako mutukiza tutandikirawo kati omanyi kasoka tutandikire wano bajerega nti Bob Wine petition gyalese teri makulu ne tusooka tuyimbula baloya 10 twavudde kwana ne Bob Wine baleeta tubagulayo palala papa katulimu nkagamu tuli kumpi kuweza 10 kyovola abakuba nnyo Segona waliwo omusajja akuba Segona mubbi Segona bicha lwaki amukuba kubanga aba basajja abalina omusingi gya Buganda egyo Segona abo jukira baba balina okuyimirira ku reputation yabo ojogene omuntu yenna yali akoledde ku Bwakabaka bwa Buganda aba muzibu ku bribinga bakubana kati Segona bampuuga abo abakulidde mu Bwakabaka abo baba bazibu wayi wano abamanyi nti byenkola sirikola nganze Segona wabula mbikola one okuma to keep the integrity of Buganda Kingdom and to keep the integrity of my family kati aba basajja aba bazibu kyobola Segona we yajja musango nga lead lawyer bali mu mukuba waliwo oli asiba ku Facebook akuba Segona otegedde kati koteeka bano ba Anthony Wamei abo kati Anthony Wamei beba mukuba pastor bempesti bali abantu bamanyi nti omusajja pastor oyo lawyer wa Bob Wine oyo Anthony Wamei musumba pastor kati be bali abalokole bali abalokoka ebyaddala si bana abalokole abayaye is a pastor is a lawyer taina kyayagala kumanya kati bano bachami mu malende nti omwala ina future tojja muwa milioni 2 aina future
kyova olaba Bobi Wine nti alina abantu ba MPs bonna be yafuna but the majority they are sorrow to him era n'abo abataabeerero yensi egenda bagaana ate bagenda kibalya ku Bobi Wine buli MP yenna gwe tulonze olwa Bobi Wine bw'aneesiriwaza tekigenda kukosa Bobi Wine no kigenda kukosa ye agenda kuba yetidde kaliya ye kyovola kyekyakubya Nabira nti Nabira abantu tebalyerabira nti bwe baamulonda ne bamuwa ekisanja ekyali kisembayo ku lwa Besigye Nabira yagenda era n'abipamamu kati newankubadde nti Bobi Wine ye yamuleeta kyali kizibu nze bwe natuuka kalulu ng'amazima gennyini sisobola tuikinga Nabira nga sisobola osegedde kati kenkugamba now baavuma Bobi Wine nti ebyawaabidde tebiriimu neki kati bali mu nkaaga mu bagenda nakuwera 10 kubanga bali gwe baleeta gubagula naye njagala tugambe bannayuganda Bobi Wine yakola statement nti ngenda mu court I'm going to court not to receive justice from there naye alina kye yali ayagala okudiscovering nze mmanyi abamu banyiiga nga bamanyi nti wonoogenda mu kooti abalamuzi ne basalawo bagenda ku justifying obukulembeze wa President Museveni nedda nga tulina na European Union zino ezatandise okujja kati by the way let me cancel ntandike bwe Owinyi Odoro simanyi yani oyo musajja Chief Justice Owinyi Odoro ava Mambuka omwami oyo sirabangako mulamuzi abeera mu musango ng'alina conflict of interest n'atalekulira naye lwakubanga gavumenti yaffe mwaggwamu abantu abaswala kati Owinyi Odoro zannaleero singa alekulidde why mu 2006 Owinyi Odoro yali lawyer wa President Museveni ku musango gwa Besigye ne President Museveni ng'awolereza President Museveni Owinyi Odoro President Museveni yamuwaako obwa minisita obwa Mambuka yoyo Owinyi Odoro simanyi Owinyi Odoro kyova bafuuka Chief Justice teyalwawo nga Bart Katurebe muwa obwa Chief Justice nga Uganda Law Society simanyi Law Council bitya nga gwe banominatinze President Museveni kyamutwala emyaka egyo omukakasa Owinyi Odoro teyalwawo na week why these are cadres kyova olaba otegede kyemugambye kati Bobi Wine kye nagamba tagenze mu court kujjayo mazima wabula ayina abantu bagenda okulabisanga mu Uganda egenda okuddako wallahi tebagenda kulabikirako ku map wallahi togenda kudda mu balabu bo ne famire yaabwe ne wali babafudde ne famire yaabwe zaabwe n'abaana baabwe let me tell you bangambye ekintu kyengenda okukakasa Owinyi Odoro yakuguka mu criminality not mateeka ga constitutional law no kyova olaba twayimirira wano juzi nenkugamba nti amateeka ge Uganda buli musango bagenda okusala basinzira ku bintu bina basinzira ku constitution basinzira ku principal legislation that's the parliament basinzira ku customary law ekisembayo basinzira ku judicial precedent ng'Owinyi Odoro Segona yimuka bwati n'amugamba nti according ku musango gwa Mama Mbabazi bamukkiriza okuleeta obujulizi nga bali mu ki bali mu procession bali mu kuwoza naffe tukkirize tuleete ki obujulizi obulala why kubanga omuntu awaaba mwamusibira mu nnyumba ennaku 10 naye ng'ate alina ennaku 10 n'annyo okuleeta obujulizi obuwakanya ki okulonda naye mwamusiba nga tetusobola mutuukako ennaku okumala ennaku 10 ebyo Segona nga abyogedde circumstances ezaaliwo Owinyi Odoro n'akootinga etteeka naga no mbigaanye naye kyanneewunyisizza yabadde ayogera yagambye Owinyi Odoro wa mwoyo yagambye nti bannange nzikiriza kale muleete obujulizi bwammwe nekiye kya academic tekigenda kujja nakakairina kankulire okimanyi basose buyitamu nola kino ne kino tembireete dinda justifying kali akagundi aka Mama Mbabazi omusango ali kugenda mu maaso after 2 weeks ne bamugamba na bujulizi obula ne bamukkiriza obuleeta n'abuleeta kati ekya Bobi Wine babadde bamuganye nga ate banatandika nakuwoza they were justifying kiri ekyambaba aicha kati anti Owinyi Odoro yasoma criminal law yasoma constitutionalism yasoma criminal law kakati ebyo babye oli akubyo na sono byebyo kati bino ndowooza kyova Segona kagenda basumba mu court kabaswaze
nero kwanga tebakyaswala baswaza buswaza actually chovola ba chief justice bawano abasinga ngojeko ba 17 abatafuka ba chief justice buli amala agenda kufamu ye kati oyo ajja kugenda mu ntungoze teriyo gyasobola kugenda lwansonga fuka chief justice mu nsi yonna oyina okuba n'emisango gye wasala ne wegibe esatu emisango egyo nga waginoonyereza n'ogisala buuza Owiny-Dollo gulwa gwe yayasase agujjeyo tugende naffe tuleete abalamuzi betulina mu kooti za Kisakwa eza Buganda n'omusajja atula mu kooti ya Buganda eya Kisakwa musinga kubanga eza Kisakwa bajjayo oli n'agamba nanoonyereza ku ttaka ly'ekikaguni eguni n'endiggusa naye atulageyo emisango egyo gye basobola omwana asoma mu Australia gy'asobola okurifaaringako nti mu Uganda chief justice bwati mwaka bweguti yasala ekintu bwekiti atugireyo palala papa nze njabayita ati kaka kyovola bawano osobola n'okusanga ojja kusangayo n'omulago nze nabagamba abantu bawano abatukolera mu Demba noonyereze gye baasomera basobola n'okuba nga empapula ezo baabatulira butulizi bibuuzo kakati kaseggola byebiri Bobi Wine byatugamba sigenze funa justice naye agenze balabisa kati yamulabisizza ekyo denti otalina gy'asobola kufuna mulimu era asigale ku gavumenti ya Museveni ejja tasobola nkugambye okulonda ku bwa chief justice oyina otulagayo emisango kyeki kye nagamba nti nze maama wange yali serving good officer naye okuwa eddaala nti ovudde ku lino nodda ku lino ng'oli mbega oyina okuba nga oyina omusango gw'onoonyereza n'oggusa kati Owiny-Dollo ekyo Bobi Wine yamulabisizza kyovola waluli basanyuka ne babikuba nnyo Museveni wanu tuzire ku Bobi Wine kati muddemu mu bikube kale kati Owiny-Dollo kati yazizemu n'akola ki ekyokubiri ekiri interesting Owiny-Dollo yakedde n'agamba bannange seggona nammwe mujje omusango guno ku social media twategedde nti bye twogera babiwulira era bebaza omuka they should be even paying us tubaziri ati kakati twali wano ku channel ne nnyonnyola nti Owiny-Dollo mufu musinga n'amateeka nze yasoma kamansholo musinga because Chabaita judicial precedent. That is a judgment. A judge passes on a certain case. Nti guno musango. Nakora judgment ye. Ne sigaranga gundi judicial precedent. Era bakirifaringako. Nti ku musango kwa Solomon versus Solomon and company. Chari chitya olaba zino company munsi yonna. It's an existing or independent entity. Aba muntu. Chobola noba ogurawo company flashlight. Oli wawabira flashlight nga yo tawabira ffe bawabira eri company nesasula kakati Owiny-Dollo tumukolera eki naye ekyo okuba waliwo omusajja yasooka okigira n'ayawula omuntu aguddewo company ne company Owiny-Dollo baba basomerawa nange semanyi kakati kye nkugambye kati Bobi Wine yamulabisizza yamaze n'akikkiriza ekyokubiri nentegera nti balaba channel zaffe zino babuuka ziri ez'abakazi abeyambula bitya ne bagamba ani aliko genda ku flashlight kuli yaani sooka Wisdom oyo tulabe bagenda owulira nga Wisdom abasomesa naga twaswadde dda bannange muddemu bayite mubagambe baleete obujulizi nakkiriza nti abantu basiima tusomesa kyova olaba nkugambye chobola ne bano ba Martin batule n'agamba sente zange zenkoze oba mwewiki oba meka nzi mwana wange kankubulire Munna-Uganda abadde Bulaya muzira namala akwata sente esukka mu kakadde kamu bubiri owesunangako n'azikuwa naddala mu biseera bino ebya winter mwebalire ddala kyenkugamba yes katusomese era kyobola nze nabagamba nti wadde bana what they call it frustrating what we do Banna-Uganda bajja kuyimirawo na kuffe ate kyogamba nti no Munna-Uganda akusindikayo $5 n'ogula ebintu mu fridge n'obijjuza omu ffe tukuliddeko e Bulaaya obijjuza omu n'omanya nti mwezi mulamba bijja kutambuza twogere amazima because doctor tukyali baana bato we must keep our integrity and legacy osegedde ekintu ekyo kakati ebya Owiny-Dollo byebyo talina kyatugamba kyekiri Bobi Wine kyeyakola ki kyeyaleeta nga ye Bobi Wine n'agamba sigenze funa justice naye ngenze kulabisa abantu bano
kubanga mu Uganda empya tulina families etutayagala kulaba. Let me tell you, nga bwe tulinda Yesu nti akomawo, ani yakulimba nti Uganda lisobola kubanga si Uganda mpya. Uganda is going to have a new Uganda. Bana tuve mu Uganda ekikadde. Tugana Pasia. Yes. Kakati wekito ekigenda okuba era tekikwewuunyisa. Fe abagenda oginyumira tukyaliwo. Ate nze nabagamba ne bwe munoonya kayewuzi do awutoko ne makomera gammwe nja kwogerera ne munanteeka mutoyi nja kwogererayo. Osazeeyo. Ate ki? Twasalawo dda. Emitima gyakaluba gwe dokita. Kati tutumbiza butumbiza. Kale weewaawo kati kayika bannaffe abatula abali ku mikutu gyaffe wano. Waliwo omukyalo omu yatugambye tukole bwe tuti. Nti ensomesa gye tusomesezaamu ensi. Nti Parliament ya Uganda etuule. Etufacilitating. Tutule watu basomese ku bintu bino. Bano babbi. Ekyo kyali kisoboka ku ziri Parliament z'abali. Kati kaddaga ne waba akyagala. Ne kati kaddaga bamuli bubi. Let me tell you, Uganda yafuuka ekintu. Uganda tenoonya bagezi. Kyekikoze obi President Museveni. Banoonya biwuta. Ali ano aleeta Kampala wano. Twalina omukazi nga ye planning officer wa Kampala Capital City Authority. Nga alina diploma oba mu bimuli botany. Naye nga etteeka ligamba okuba planning officer wa Kampala olina okuba masters mu ekyo. Kati nga bateekawo omwana waabwe kyokka deputy we nga ye alina masters naye ng'omukulembera wa diploma ate mu bimuli. Kyova olaba Kampala ewunya bbi. Buli gye tuyita. Let me tell you. Kamba buli bannaffe abatulaba. Okimanyi during 1950s Uganda ine emitwalo 5 mu Kampala population. Aba planning authoritative sewage and corporation bichi nga tulina omudimogo ogutwala sewage. Kakati in 2000 at the moment tuchaina mudimogo gumu boza ali planning deko for sewage. Chobola tingo Kampala funa floods every day. Nobody has ever bothered. Doctor, let me tell you are going very far. Atengendewa. Olaba basobola okukola oluguudo ne balumala ne bamala odutereza nga luwedde enkera nga olaba Southern bypass wano eni nejja n'erutema n'eyisaawo weyazaalwa bano abantu abatufuga basiru n'erutema MTN ebe yakavaawo National Water nejja n'eyisaawo pipe otegedde mu luguudo wa planning anti planning amiru bagiwa baana baabwe ate ebyana baabwe byakulya mu madiro nga biryawo byena bisiru biryamberenge nakusiba ku TV amanya mushega atugamba tuzadde abaana bakulidde kororo naye they are not ambitious very stupid batudde masomero agabbeeyi teryasobola nakwogera amanya mushega atugamba gwe towalaba kwamanya mushega nze namulabako ng'oyo musajja oba minister oba local government oba mu education something so kuba n'oluyi oyo amanya mushega naye yakkiriza n'agaba nange omusajja Bobi Wine ne generation ye tugiveeko nga tukyali awo tukyeyongera mu program yaffe nga tutambula Kaya Wisdom okimanyi juice bwe twayigira ku program nga tugamba naye ani awamba bana Uganda mmotoka nga za Uganda kyaddaaki speech y'omukulu yagambye bwati atya bannaye manyi speech esagirabye nze nagirabye waliwo se n'ogiraba tusomesa busomesa manyi ogumiikiriza boozi n'owulira ku bulimba n'owulira ku mazima nakunyumira story z'enkaaga ate nga gye tutwali kambabuulire kyaddaaki omukulu yagambye abawamba abantu I know them yakkiriza kati ekigere kye kimu kijja kuba mu kkomera zenkubuli muzeeyi ajja kukkiriza ebintu ng'alinga agira yakkiriza abawamba abantu abimanyiko. Let me tell you abimanyiko omukulu kakati oneebuuliza okubanga abimanyiko what is his reaction and action towards abducting people. Nze kyemmanyi President Museveni bamulimba basobola okuba kyebawamba abantu tebamuwa ruyo info babawamba batya ne bana abavaayo. Nze nalaba omukulu oba ye mwogezi wa poliisi ng'awakanya omwana gwe bakwata ne bajjayo eggumba simanyi n'agamba baagasse ebifaananyi oba bakoze oba yayogera biki omwana gwe bakuba n'omuvubuka oyo mumanyi yali afuga sikeeti
nga baba bapangisa oba ku mbaga ne bavuga sikeeti kati aba Bobi Wine bampangisa naye omuvubuka oyo ekyama okubyanze kyemmanyi bamutwalako eyo ne bamwambaza t-shirt ze NRM bonna nga bwe baali kati n'akola ka vidiyo ng'azijja mu ndowooza tebabasasula nanga nze ndi wa Bobi nze wano kukola ssente bitya bwe baakwata baggundooli kati omwana oyo President wovaayo n'ogamba nti abakwata mbamanyi weeteeka mu kattu kyova nze ngamba President Museveni waliwo abantu abamu abali mu security abaagala okugwako nga bakwagala nnyo n'okusinga Bobi Wine wakwagala gwe kankiddemu omanyi nti President Museveni alina abantu abamukolera naye nga baagala agwe n'osinga Bobi Wine anti waagwa bakuuma obugagga bwabwe ate kikyasoboka sewazino kikyasoboka anti kakati naye alinga agamba nti nfiira wano kati European Union byatandise okukola bamutandiseeko ani yali amanyi nti European Union esobola okutuula negamba Uganda kino ye gwe omanyi kye bayita nti omukungu ono noono tumutaddeko embago travelling ku ndwadde ze balina nze kyensinga okutya singa Uganda bakiteekako embago ku mulembe gwa Amini twali kwembago ffe tetwaliwo Uganda bagisibanga nga twali atambula bannange ripa mutuyambye nze ne Wisdom Kaye ne Shamim ne omuntu Big Masavu ne bamwita Kabanda Hood Kabanda Hood Big Masavu oyogeddekeri bannange ffe tunajja for application nga tugenda mutusaasire ffe tuyite no kati ku Global Village we yafuuka tebakyakola biri bya Amini bye yakolanga kakati kye bakola mu kifo ky'okusuffocating ensi yonna era bannayuganda tebakitya balondamu bamu ate beekangabaliza nze badde nkima ki mu America badde nkima kya Germany nga babajjanjabireeyo nga bugaga bamabuli eyo endwadde zaabwe nanga ziri eri bamala obyogera mu kamera ne badda mu kisenge ne bakaba anagenda okukyusa omusaayi bonna byonna babikwata kati amuzungu yamanya nti wenteeka ku nsi embago mulimu abantu benja okulumya what do I do kwata poliisi tubadde tujwa $1 million mmeka muzisaleko kati wevaawo eraba nga ate mujja kuba bannansi sente mugende mugule tiya gaasi omanyi nga kyebaleeta temuguza Uganda emmundu ne tiya gaasi ate America kasiteyogera zonna n'alayizaayo nga musigadde kati mukima China otegedde kakati bibaluma beekangabaliza nze sola genda manyidde Uganda ani akulimbe nga n'ogusembyeyo bakujjanjabira Bulaaya batya n'okugenda India anti ogenda India agenda okukolako ogenda okulya ng'ayogera Luganda asobola okusala ekyenda bwati bannanga abasawo abali e India mutuyambe bw'olaba nga waliwo likano simanyi lyani erizze likwate tosooka kwogera Luganda sooka oyogera Oluzungu awo yogeramu Oluyindi alowooze jangu nga weesibye nga Shamimu ekintu ku mutwe aleme kulowooza nti oli Munnayuganda ogenda omulaba oti ogano si ejjeno we Uganda muteekeko sooka muteekeko chloroform bw'oliteekako nga chloroform tolikkiriza kuzibirira lyonna lyonna kugwerayo olekamuko obulamu n'oggyeyo akambe n'oligamba gwe lisajja gwe si gwe abadde mu magye oba poliisi ng'ogira Bannayuganda sooka olifumita ogubuto lifumite mu bwoti nga nesobola kukabanya ejjukiro olikubye chloroform lifumite bwokyusa mu bwoti omala ogambe bannange omulwadde azirikidde mu operation bannange mutuyambe tujja kwenenyeza Katonda bannange mutuyambe mwenna abasawo Bannayuganda abali e India kubanga bino ebisajja babiganya okugenda mu America Europe webijjayo India ng'oli Munnayuganda oli musawo soko olikuba perfume ne tolikkiriza kuggwerayo nnyo oggyeyo ekyalo kuno tojja okugambe kabusawo jeyo ekiso jangu wakitaddebo jeyo ekiso olingiza mu lubuto mukundi mutuyambeko bannange abasawo abali mu India Bannayuganda mutuyambeko ebisajja ebyo mubituttire Katonda ajja tusonyiwa Katonda ajja tusonyiwa Katonda era ajja tusonyiwa kaye nsaba Katonda nawe akusonyiwa ejansonyiwa dda no Bayibuli egamba nti woba mukulembeze totekitala tuli mu lutalo lwakwejjako babbi President Museveni ate baganye basaleko emitwe kati beesalire kakati tuli mu lutalo lwakwejjako babbi babaganye mu Europe mugenda India abasawo Bannayuganda mwenna abali India mbadde ndowooza mubaga n'ogenda e Bulaaya India okujjanjabira eri wallahi President Museveni kyoba okola tandika okukola amalwaliro gaffe kyogamba bo anti labayo ne wanaagakola wano
kankubule bine byane bikulidde koroba gai bisolo okuyiga bimeke bifuuse bisajjo era muzino kosi za batufugiramu era ogenda tolantido basosola baganda era ogenda okulaba sajjo ni mulango muganda mugisuweyo ajja kusuka ekiso kati aha anti ogema rwali gawan gendo leba sajjo ni abasinga wan era bawinyodolo bako oyo winyodolo nawe uyu muveka asigale mu byannakanibye mu criminal sizaize kati tuli mu bana Uganda bakola amalwaliro gawo pozi nga wanaleta bachupa apatawo let me tell me bana Uganda bembonyabonya mugenda basanga amalwaliro ge muzimbyo wano nga be basajja ni bagenda bakolako olioko ajja kufumita empisaite mu kabina bwe egende goloza omanyiti no abasawo ba wano babasasula na kitono nkimanyi nasanga alaba kavubuka kavude ku campus kakaputeni simanya kaine ekizimbe enajera omusajja yesomera sajjo ni emyaka 8 asoma asala simanya bikeje simanya asala ebiyenje ebikya gojja anti babaganye mu Europe kati European Union kyetukoledde bagenda gana omuko ogenda kulaba nga bonna babongerayo babagana ate abaana bamwengeri gye mwabakuza obiteri sajjoni oli okondabire ate wali we basalira wabeerawo musawo na mulwadde kozi ne bannansi aba ate bayagala mugenda basanga mu ddwaliro bagenda obbasala obubina ogenda kumpulirira ate musawo gwekankule musawo asobola okusala akantu ng'amanyi mu myezi enoofa mutuyambe abasawo mutuyambe abantu bano nabayamba batyanga tebasaba kudda Bulaaya anti bana abalwadde abatufuga obubi babaganye Bulaaya kitegeeza ate balwadde berangira sirimu berangira emitima berangira sikansa bali abo berangira kati nga berangira kati babaganye Bulaaya balwadde ebirwadde kakati bagenda sanga amalwaliro banna Uganda mu malwaliro gawano olabe omuyingiza ogwiso olagula ogwiso kubanjako omusaayi kati gogo omuba kabina mutuyamba abasawo ate nange nanti gogo omusaayi okujjamu omusaayi kyekinankani ekijjamu omusaayi yabbayira we waliwo n'akantu kembadde njagala okwogera kanzijidde wano okimanyi nti nno ojukaliwe nagamba nti Bob Wine bali mu kukwata abantu babatwala naye yekka presidential candidate ali mu kukyogera kabala abasirise ekyo kimu okimanyi nti nno Bob Wine mu musango gwe guno bwadde bamuganye okuleeta ennongoosereza kyeki kye nagamba nti bano bakyali boono gayi bo babakkiriza okuleeta ennongoosereza zaabwe ojuka kye nagamba debate obutabaawo ate akasajja kaali kagenda kukkiriza question nga luli anti question lwazireeta bano ne bamala zisomamu ne answer sajja ayingirawo ne gufayire kati kano ko kaagaana ate yaliyo era banaddini baswala anti banaddini balinga basettinga ate nga bagenda ne basabira omukulu ne tebasabira candidate ono amwesimbyeko oba muwa kifayire tugenda kubuuza ku byoboleme answer yeeno kati kano ka Bob Wine answer kaga abaziva mu bantu fenna zitusangaawo naga gundi tomumanyiira presidential debate aye twagifuna twakola eyaffe anti webibalema nga tukola ezaffe bebalema okwogera nga tubyogera lindako tugenda okukola omusango tugenda guteekawo tudira obujuli lindako gugwe ogenda buleeta tugenda kuleeta obujulizi bwa Bob Wine bwe yaleeta ne bwakyuzinga wano tugwekolere tugenda tulabe tegunaggwera Big Masabu kolondoza yanabo Filipo Winyi simanyi odolo Winyi kati tuguzanye tulabe oli aleta nawabye kino ne kino era Shamim mwenyini abere Shamim Malende Shamim Malende ajja kuba Shamim Malende tubakolere tupanga akantu kaffe tukolere abantu ogenda kwera ani ogenda kwera ani Bobi Wine Museveni tani abe Museveni nawe mva kaye buli lunaku nzabera Museveni era beera omwoyo yakulonda mva gwabeera bako gwa muwagira gwa mwagala gotambula naye anti nagamba asobola kuba yandoga gundi nvaako naye kati nfuuse mbali abaana be bajjanga okukyalira ku ssomero nga badduka nga bazadde bazze nange nziruse kati gwaggwe
waliwo omuntu gwe wesembereza so kakati n'olwensonga emikwano gy'abana Flashlight Channel Uganda ebirungi biggwa byokya naye nga kyemulina okumanya nti bwetuli essaawa zino kayikiriza gaana kankubuulira abantu n'okwata omwana wa munno n'omugjamu olwala. We are going, let me tell you, programu zaffe tulina ebintu bye tujja okukola. Tugenda kutunuuliranga ebitongole ebyo and their weakness n'ebiba by'amalwaliro tujja byogerako, tujjanga bireeta paka gavumenti eno weerigenda mu ggulu, of which is it will be so hard okujjako nga oba benenye nga bakkiriza ne tubatwala muleke mu River Nile ne tubanyika ebi byabwe ne tubambulula ne tubanyika ne tukola kitya ne tubajjayo kati which nation kije mulimu kati bali twagala bibi kati kwa kankubuulye nga tonnaggalawo kale in 1 minute genda maaso. Let me tell you, tell us. Nalabye abeekangabaliza ku European Union. Abazungu abo balaba Museveni abakoledde ebintu. Museveni abawadde amafuta omanyi nti no amafuta g'ebunyolo President Museveni tatulaganga ndagaano zaago. Yagamba amafuta gange naye amafuta obote yakazuula kubanga twagagabadda buli kimu akikoze agenze Somalia bwe batuukira otuula ne bagamba naye gundi oba basinye oba batuuse oti kyobula for the first time gundi eryato lya America erya Navy lyazze mu East Africa baga lyajjidde Kenya ate eryo kasaliko lidookinga liti okuvaawo likyali kyobula banna bagamba nti no Bobi Wine teyajjanga participant yajjanga contender bano bakyali ba muzeeyi batandise okuddayo mama Mbabazi yaga siva nga mwena ali mwaha ogenda nakuwulira n'abalala ne Bukenya naye akomawo bonna bakyali ono tebabeerangako opposition esoose okuba mu Uganda ya Bobi Wine kyobula bagisibako ebisiyaga bagisibako abazungu n'abazungu baali tebasobola kuwa Bobi Wine sente kuba tebamwesiga just aba proving wrong ng'alaba omusajja ayimiridde na Uganda. Do you know mu Rwanda omanyi bagamba mbu njogera nnyo ku Rwanda? No, yes, Kagame ye president wange akyasinze wano. Is a dictator? Yes. Ne waliwo good dictator. Ze njagala nnyo dictator one nga Kagame dictator nga Kagame nga ye kisooka ku mumwagwe ye muntu wa wansi. Kale ati tufuge nga Kagame emyaka 10, 7, 15 naye nga social Rwanda muganda because oyagala nkutwaleyo Rwanda ekisooka njagala tubo wano nga tetulina nusu tuyingire mu ddwaliro ly'e Rwanda kale engeri ndooza gye tutali Banyarwanda naye tujja kwogerayo Lunyarwanda. Yes, genda Rwanda olabe omusajja Rwanda we yagisanga mu 94 paka ne kakati ne city omanyi nti no Kagame atuuse ku level akola kati bya Gaddafi ate nga talina mafuta. Kagame ajja mu kitundu nga olaba Katanga n'ajjako Katanga n'amumenyawo n'azimbawo za apartment ne bakwata abantu abaavu ne bagamba ennyumba ogiraba kati woddamu n'okikyafuwaza. That is Kagame. He needs a credit. Dictator, yeah, but he's a good dictator. A good one. Because I don't want Kagame oba afuga myaka 10 oba 10 kiri nti tanyingirira mu nsawo and defending her. Do I have a national pride? Omanyi nti bannayuganda tugenda tandika okwegana okuba munayuganda. Yo omanyi nti munayuganda omuwa passport ye Kenya asanyuka nosanyuka kati twegomba naze Rwanda oyingira mu nnyonyi y'e Rwanda ni air ng'oleeta kale mwogera ne ku bino bibombardier bya Nalero Garcia genda oyingireko mu Rwandan air. The other one is a Boeing, this one is a Bombardier. Two different things. No waba mwana wange osora mutwala mu binyonyi byamu. There's a difference between twali ne Rwasa bebakola Boeing. Ate kugamba mugana ne muka wetugeza ku America muka hey America nene nnyo kata tugeze ku Rwanda. Rwanda yakatandika ina Boeing mwe muina Bombardier. Can't you see a difference? Can I go into a Bombardier? I cannot. Never nang kaiba kutonda. Ati baba kutonda ya kutonda Bob Wine nakuteka mu musai. Yes, a new brand ati tukole tusia. Tunabera najja bakadde jibakyusa. Nati mbadde nebuuza. Katonda yatonde kitonde kina kitekako bebu kino kikaye wisdom. Naleeta omusaayi gwa Bobby boom nagukuteeka. Anti gwe kangu. Yogera ku government. Tena kyekoledde ekyo. Inache anti kati byakola ebyonoona.
negoloza nandimaze obudde bwange wano nga ngamba President Museveni genda mu security tuni aba security muzei why manyi obusobozi bwa President Museveni kyasobola okukola manyi obusobozi bwa Sale kyasobola okukola njagala genocide ajje mu Kampala awo gomanya abantu abagala genocide asobola tuula awo mwenna ne mba mutwalo ne mwogera buli omu n'awuliza ekizibu kye that is genocide nange nebuuza what is the problem okutuuka nti mu Buganda mwe babuze abantu lwaki tebiri mu north lwaki tebiri mu western. Can General Saleh be the presidential advisor? Ndesibitegeera oba naye bamutadde eggulu kubanga kankubuulire nze neewuunya what is gwokimanyi nti Bobi Wine naye womutuukako agamba nange bano abasajja baaliko abalungi gwe Museveni yaliko omulungi n'agamba yajje mu Bende muzeyi wange nga tusula mu Bende barracks enkuba n'etonnya ng'ali mu muzikiti ne tubeera ng'ali awo kale nandiga yeffe twali baana bato nga tumusembe naye nga akuba emboozi n'abasiraamu mu muzikiti enkuba n'ekya kati omukolo ne bamufulumyawo n'agenda ne kugenda mu maaso ye Museveni gwe tumanyi mu mbeera ziri anti kakati asobola okuba tasobola kudda kadda nnyuma ng'afuuka liability. That is a problem. Nga tuogedde anti kwa tuli ayogera gwe babuzaawo gwe President Museveni gwe nkugamba teri yali amanyi nti tusobola okutuuka ku mulembe gwe ne batandika okubuzaawo abantu. No one thought about it. Ewaffe mu kyalo nga balonda President Museveni lwaki security kale nga baga kale katube mu bwavu naye omusajja aleeta eddembe okyaddamu kyogera eddembe lyakiriruwa akasoka ku ddembe lyokka okyaddamu kyogera ti omusajja aleeta eddembe n'emirembe temukyali kubanga ate by the way nekino ekya European Union kyegendereze kye batandise okutandika okuboola abantu abamu omanyi lwaki abadroni bajja ne bakwata omuntu nga beetaddeko kihuudu kubanga bakimanyi weweeraga bwoti nga naawe abazungu bagamba n'oyo muteekeko sita kyovula beteekako bibuutu batya olaba kwekanga abazungu nze nsala ogenda mu German kale njagala mukwata abantu nga mweyambudde babategeere nti gwakwata lwaki mwekweka lwaki nkyogerako manyi President Museveni still has a chance if he can change bw'aba aganye yamanyi I've done my part. Fena twaberako ne Bobi Wine yawagirako President Museveni n'atuuka n'amusina otegedde ngezako kitege kega n'amusina kati okola otya n'osanga mukyala wa Bobi Wine gwe oyo mukazi n'ayogera bw'atyo ng'ava Kisoro simanyi Kisoro ng'ayogera bw'atyo na buvumu entungamu ayogera bw'atyo wandigambye yandisigaddeyo ngayogera let me tell you Bobi Wine is a contender we katali jiri ajja tufugako wane Uganda tebakulyanga sente ebyo bye mulimu mwekanga baliza era onoolabanga batandise obbata yako embago one by one simwe bakadde gwelinda kawa abazungu banato owaye be bakadde bulinda kawa abazungu banatandika okusitula ennyonyi zaabwe awo bajja kugweri ate nze kyova olaba nze mpa respect nebaza Uganda bali mu diaspora gomanyi pressure gye bataddeko Uganda from Sweden to Canada to USA to Europe UK naye ekisinga obukulu nze ndowooza singa mbadde President Museveni kiki nandikoze kyogere nalabye oba minisani ono wabo yogera bali omonsi yes bamugambye ng'ali ku NBS namugamba naye why don't you have a dialogue between Bobi Wine naga why that arrogance ojja kwogezeza arrogance ojja kwekanga olubuto lulina gye lugenzi kyova olaba Uhuru bagenda bakolamu ebibumbe si mu barracks ate Uhuru yatuuka ng'awangudde Raila Odinga naye n'agamba no we can do better mu nsi yaffe Uhuru n'akeera n'aleeta Raila Odinga n'amufuula prime minister Uhuru ye omu yaleeta Raila Odinga deputy president agamba Raila Odinga ajja mu State House nga bonna tebamanyi nti agenda kujja kati Uhuru buli mission eyetaaga president mu African Union batuma Raila Odinga why tebagatta tribe
oli mukyukuyu ono munairotic amuzimba naye kubanga ku lw'eggwanga lyabwe Uhuru yandibadde teyesembeza Raila Odinga. Why? Uhuru has done more than expected. Naye mmwe tulina akaguudo kamu ka banja southern bitya tosobola na kwogera no Bobi Wine bali omusi abadde bati mugira mudongwa. If I were President Museveni tekina kye kinsala kukwata Bobi Wine ne mugana Bobi Wine, you know what, ne tuleeta bannaddiini ne tutuula ku meeza egi ku lw'eggwanga lyaffe. Yes, ne tugamba tukoze tutya, tuvudde tutya wano paka wali nti katika tukyuse constitution to take out deputy president. One of the two be sorting oba ono abeerako deputy Bobi Wine abeerako deputy. Simple as that. Okay. Kulweggwanga naye bano abasajja baagala kufa naffe, temujja kufa naffe. Katonda ajagala kuddira omumu papa nga n'abasawo batuyamba babafumita ebisubo batuyamba. Abasawo bagenda tuyamba ne Katonda watuyamba mwenna. Kakati n'olw'ensonga eyo muganda Katonda didde bamalayika ba Mikairi bakutte ebiso bali ku mulyango gy'eggulu. Wallahi buli we balaba empumi z'abana abasajja bumpumi bakusalirako omwoyo gwo batandika okukumako omuliro nga guyimuka bwe gutukuva ku nsi. Omuliro basindika omuliro gutuuka mugenda nga batasedde ogukumako omuliro. Kale nze mbabulidde n'olw'ensonga eyo olunaku olwaleero mutuukize tugenda komaano naye ng'omukama emubezi waffe mwasabe kaya wisdom emirundi 10 ewiiki kizibu. Neze mbasaba kintu kimu bannankaye nze nagamba gwampamu ku magezi lito oba baagala obeera no buli lunaku naffe twagala abeewo tutambuza amafuta. Bannayuganda mwina ssente ffe tulinga no omusajja agamba tetusabiriza tutambuza amafuta tukola byonna tiimu erina okubaawo si ekyo muganda wa so n'olw'ensonga if you can please do this. Tugenda kwera basanyufu nnyo ng'otaddemu akasente ako tukkiriza ajja kubaawo naye at a cost of the management. So n'olw'ensonga eyo tubeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala mutukkirize olwaleero tukome wano